Abavuzi ba Subaru musembere mbaletedde emmotoka emu ku ezo Subaru zemutera okuvuga. Zemutera okumbuuza naawe ng'oli eyo nga weegomba okuvuga ku Subaru. Kuleetedde ka impuleza kano omwaka kali 2013. Sigenda kwogerako bingi naye akamotoka kano ko kaba kalungi ate nga tekanywa mafuta. Kasobola embeera yonna katambula mu speed gy'oba okaagaliddemu. Emmotoka eno nga bw'ogiraba mu bulungi bwayo ŋŋenda gikuguza 2,200,000 naye nga nteesaamu. Jangu kusula motozi.